على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى أسوأ سيزاو في زاوية الصالين يا مغربي مجمع ثم سبح الله تبارك وتعالى akizei pada za fizikuzo na kulalero zonna nezitwa kula zonna imabega yekusoka kusaba watu weza miaka 40 kisenge kiveko bo watu weza miaka 40 ekisenge kireke kyokka omugongo kutegweta agamu mpaji kutula mu kifo kimu era kibye wala jakkemebwa odemu kyesigami wesigama chiku chisengi kwa jemia oruono ingira ana mwetano na ata naga sukari ni pressure uli ataweza miaka 40 anave kuchisengi kwa deimpaji ili atu dangamu kubie manjiza wala kukongola na kwe waka mdarasa masi dunumbu ana kutoka timu wesigama abantu wako utuliwa babidi kwa sato njia kusoka kwetu onda imamu yanja ya yagala danzi jewana nesi kugana ula imirimu tubana minji katena kuzina ulusi zikuwa tatu liwala Sundays, Kasese, Mbalala, Busia, Iganga, utuba wala utuba wala katena utabade wala zikina utuka sabu wezi tingatuli wako wakakuba darasa angasatu ogongo mwezo bukoya kati bando bakutuka ko bagala kusoma ko ngate guli mwebafu bango wakoye pula abagala kusoma ilmu mudarasa za fe so balagirira tune darusu yo ku sande ko subuhi na jana nkunge so kujana otegata niyo salira wo subuhi asalira wo subuhi kati uli anzo ganti banunga bakalubiriza bage elimu malaga tukako ntu koti oyina kuyita wazibu kutuka mu elimu bagale mirembe kudigida kwebaka nabo bebake tewali buzibu nya ina chayagala kama qala salaf salihin man jadda wajada man jadda wajada anyikira Isha watadi mwogu nyiki vachifuna. Kulifina. Bukawa ya kutula kuhu mdarusu. Na feyo sulo kuja mdarusu yoyo. Ya 4 hours. Tandika subuhi wedi mpaka sawa nya. Tusumile sawa ziwe lako. Uluwe nisiunga tusuma mnundi gumu wiki. Kukushuwa tusumile gundi gumu nchiko. Bibi ni hitaba. Ni wano siwa la kwa na tuina nabaviru wero. Wano wala wano. Tuina naba veru wero ni basari ya salatu subuhi na jana nkumu. Walwe ya yabina kese keni mugova ni mugana. Gafuga pishi. Wajia mkubo mta ingwa kumpe. Havana kase katimu yu mwansiko wa ansi. Na ita murusaru na ajilati. Ni mugana ni sisinaga jeyo kuzika. Kaja tuga antiwa mkubo mta ingwa angatambule chilo. Ngabaga la pishi. Kaja sumiranga kubutambi. Yali msajja munyikivu bambi ngaveye nakaseke nefirwe nokutuka kusubuhi nga mwali atudde bwoya gala ilmu winateeka munyo n'okunyikira esoka tejja lumu lwa bavubuka babola ba ayagala asumira omwaka ogu afanne ba sheikha bakulu tekisoboka oyo omusomesa gw'olaba emyaka gyonna gy'abaddemu adde akola ekyo kintu eki kwe kulaba kati ng'asulo kyatuza bw'atyo ne bw'olaba abasajja bazunga basamba omupiira bw'oba olaba guzannyo olaba ng'omwangu bakuteekeyo alina by'asooka okuyitamu akifuula ekyangu bw'atyo nga gwe mukulaba olaba ng'ekiki ekyangu kanawo kikola n'akuyita mu byayitamu
kayata abala abunno kale koni abala bavubuka ayagala tulala be TV labye mipira anyumye bavubuka banne ku Sunday gene mu darasa bamwo muzindalo asumuruko keyiri mwetagambika nga wajijewe mukulaba mupira era gola banga asumuruko se bigambe birungi abaya teka yo budde bungi ate nnyo era ntwala omukisa guno kubanga masiji eri mubavubuka bato nzikibanga inti nzijanga obulenzi buto nadde manyisanga mu myaka gyange kati mpaliriziddwa okyusa ebigambo olwa balenzi abali wano ebigambo byange ebinga abavubuka bato essimu eno giraba na kuliko omuliro jahannama gonna kweguli nejana kweri byonna bateka kuno omuliro kweguli bulungi nnyo nejana kweri bulungi nnyo gwolonda n'oganza kintu kyengenda okuwa obudde obungi kubanga guwajigula yiyo ate Allah yajogerako mu Qur'an يا أيها الذين آمنوا لا يبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب نبان كم أبكر إذا الله عند بجز السنين سونغا نقطعك وفاسنا رجالو تناله أيديكم رجالو إبن بياريو صلح الحديبية النبي صلى الله عليه وسلم أجند مكة كل عمرة أبا سجد بمشرك وبالي مكة هم كانوا جاكو ينجي لوانو نتيميو تتباقى لو بم كانوا جاكو ينجي لوانو لا هو ينجي لا هو تزيغنا كفوغا النبي صلى الله عليه وسلم أجند جواي سوكي مباكين جوانو Wewe pa kuingia na gamu kwe tenti, tuwe tuwe baka wana, sio tuwe baba tuwe tuwe ndo kule, wakubwa tenti, lazima tenti, baadhi wanji, almost chama tu vitano plus, baadhi ndo kwe tegeleza ngi chifu ba kuvie, enkambi, nga game park. Bitu gamba game park otegedde makaga bichi yabiso ne mu game park mbamu yusuru bya miteko mingi mulimu ebiri bwemba atenga abantu bedda babanga bayizi edda okuyiga kyabanga kitiwa kya musajja yengo makachi go sanga mu mwanga tamanyi kuyiga abadde hata ne bakabaka babanga bayizi ba diplomat sibo naba ni ba high ranking oteke dogo wangu manyokola ki eddo kuyiga kyabanga kye kimu kubikola musajja semaka kakati bagenda okulaba obumyu buyitawo buwewo buki ate bayizi ate omuyizi aba n'amaduku nyama wallahi Allah agati mugeze ne muyigayo bidi haram tokkirizibwa kuyiga n'abagana يا أيها الذين آمنوا أبانكم وبكرزا لا يبلونكم الله بشيء من الصيد الله عند بقي سنوك يجع تناله أيديكم نينغا نسول إذا وصلوا يجوا كانوا يجوا تبوت نيجي حرام وري ما حكم وري ما حكم هو إن بريجين سول إذا مسيند نيفادوكا غاجرا بيريا نيتاكيرا يجوا تبوت رواشي ليعلم الله من يخافه بالغيب الله يغلق من يبان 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 يسيمو ينو الله تكيزي سيزانا يونغو وقاتا كونا رغالو نيبي كولا كولا يبان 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 مفوو كو تولي من يومبا يو رومو يو كاتي نوزيزي زاوزو نيما ديسا مغالي وغيندا بي كولا بيجيمو نو جوكي نتيري كولا يبان يبان ne waliyo akula ero mumanyi liyalama Allahu man yakhafuhu bil ghaib Allah yakula bani bana mchamu cha
just touch. Wali omusajja omuzungu yakola essimu nga ne bw'okigaa njagala kulaba ku buseego obuli e Brazil mu seconds gasobola ntutikako erinnya ly'ekigambo nti Brazil bas yakulaga ky'osaba kibakuwa omuliro guli kuno ate ku bavubuka b'omulembe guno kubanga essimu esinga kulaga buseegu Facebook, TikTok, nasenda kubifaananyi kumi, oba vidiyo kumi bagenda omulaga kuliko akasheikhe kamu, omwenda kuseegu, bamunyigamu ka vidiyo ka sheikhe kamu, alime kuvanya okumulaga, alime kujiddukirako ddala, ne bamwirawo eby'obuseegu mwenda kumi, oluusi kumi na bitaano, ne bamuyitayo sheikhe ogwo, okadakiika ssatu, n'obutaweera, ne bamuzaayo mu bukaba. Esimu Allah ajogerako mu Qur'an tanaaluhu aidiikum munyiga bunyizi na lugalo lwe tap neereeta byakugaana Allah bano bamukola bano bawemula bano bakoze biki bano bamadde bintuntuntu oli kuli jani amza ava kusala salati isha'i kati ayagala kuwummula kanki asali subuhi mu jama usinda biki oyava musala oyo inna salata tanha anil fahsha'i والمنكر السلام تجابا سد امزيزا كو بيوسيغو نو كاب ني بيتام السيمو جلابي يا ايها الذين امنوا جاولا تويلي فينا السيمو زتالي انسيتينغ تزيد دوان وزيتيكي وان وجهو زي السيمو زابات انسيتينغ ني باجيكو يفغيرا وانو يورو غومي رينغا انسورو Nze kenyini simanyi nyuma simu nema nyuba jinyiga nita leo kukula chigambo chona teva mudobozi te urugumu atulu mwabataba zimanyi urugumu zimanyi mwabanyiga nita leo kulekana wadoku urugumu tebili obopesa tebuli mu simu ilwachi utataganya bani setting simu ojiteka ungeri smart mwana angofu wangu kula angovera simati mwusimu no. Tovera anga mbano nga guo kule vya ukana ni mbano. Kata tutudewa nge simu ejevuga. Ngele kana weti. Chitikiza watu liya magizi. Omuntu wali simati simu tileka nita mbano. Mbatuka mbano nga atika mwaka silisi. Fenatu abatu yon tunama simu. Ela tunogu vuna njiziwa. Ngazata andise kule kana. Nache tunizo kula wano. Abatu yon haki satu. Biri waliyo mwana mulwadde onaja tuwe nali ku kitanda nezo na obeta okubanga oli wavunanyizibwa esimu lwevuga ng'olinga wano wetuli mu bantu kiba kitegeeza kimu ku bibiri ekisooka nti olwawo okufuna calls kati weerabisanga nnyo mu bantu nti olwawo okufuna calls kubanga afuna calls aba yakafuna nga 30 okwetwa jidde wano kati ebyo ekyalekana tokirizanga nwera bisa ati olwawufubalwa okukubira wefule ng'omutawaana ekyokubiri kiba kitegeeza nti olina amaalo simu evuga etya mu masijidi nga muli mudalusi twasomanga mbasajja abawalabu nga muli mudalasi abantu ng'15 nemusomera essaawa 3 nga towulidde simu yonna ekolola ate nga bo balina amasimu ffe situlina baffe tuli banaku fesina masimu akwata esimu ng'omwaka tegunnatandika 2024 kati gyebakwata buli nsi yonna ekola esimu samples Saudi Arabia gyezisookera samples kubanga omugagga gwe bakolerera gwe bafaako ennyo te bantu baffe bazaagadde muwolezeeyo tani weziti naye otula mu dalusu esuba abantu abasoba mu 10 ne webuuza nti tewali wadde yagyerabiddeko nemusomera essaawa 2 nga towulidde essimu enkolola wadde wuluguma ihtiraman lililmu bawayirimu ekitiibwa tuli fenna
Nifurili sina simu. Esa tukasambu bitano mimo rekadi ya kakaga. Atina oleka njiza abantu. Wabana bazi imba wali esa tukasambu meka. Mimo rekadi niwa jitunda yoka ya kakaga. Amakulu mtuwalu jie nane chitundu kuhi nesimu. Nga mwumune chichi. Mimo rekadi ya kakaga. Kachipa chigizu ina mara kuata kwa hili. Tuwa kuja tunda yoko la. Eyo mfudeyo. Ndi kusimu. Omulembe guno tuweta kukula bulaba na feisimu. TikTok. Facebook. Otula ono sindika, no sesa, no sesa. Kumala 1 hour. Ngula banga 10 minutes. Nengo tuto 1 hour. Allah najo gira konti ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijis minamali shaytani fajitanibu. Habangi mwabakiriza omwenge zala rudo amatatu ebidongo piano ebivuga twala tugende iyo nebi birimo masanyu sanyu sanyu rejes bichaf min amali shaytan ejo mirimo ya shaytan ne aya jira gamma so mirimo akagambo Allah katu gamba shaytan inama yuridu shaytan an yuqia bainakum aladawata wal baghda wa yasuddakum an dhikrillah wa anis sala. Ekigendo kya TikTok okukujja kusula na zikali obuddo obumalawo ng'ogira oti. Ekigendo kya Facebook kukujja ku dhikiri subhanallah alhamdulillah Allah akbar astaghfirullah astaghfirullah wa yasuddakum an dhikrillah wa anis sala obuddo bw'essala bukuyiteko kubanga TikTok oli omusajja yagisettinga. Ka video kofu kulaba tika kuwa amanyi olindirira kadaku osenti osindika bulikola baka kuwagate kulaba kadaku omuyudaya omuta kusaga omuyudaya afubu kulaba nga kusikayo mu muzikiti bwamala kusika mu muzikiti neswalezi bali sigadde sigadde muzo salira salira okumukeka mu dilo lyo nazazi kusuze. Then wa maliriza akuingize club. Ninga ishe unsa nga takuteko. Era nga tali nyina woli. Ayita mutako ono sim. Abikulage wano nti bayi twafirwa dda. Ono sim yaka jango. Kijja kityo kubanga ali mu bino zyo siri yeyo. Wa sudakuma dhikrilla wa nisara. TikTok. Facebook, ebi agalo kukujako. Nalisima yinti TikTok, wajikubani tahajudi. Azuka moku nkumula, niagala kileko kumeseji zezili kufatisabu, kanagala tanyikekala vye upia, wabaye yeko TikTok. Na kuwa tahajudi ya 1 hour. 1 hour, asindika. Veni walaba nalabanga amazidi akike 10 kumba 1 hour na damu neeba kate subuhi nekola ki ne muita cha cha tugendo wa sudda kuma dhikrilla wa anis sala mulimo kwa TikTok kukuja kwa zikadi na sala uninstall mulimo kwa command wakaita uninstall. Okusoko bojua uninstalling goja sango buzibu kwangu wa doji manyide. Neguma. Wanaite banga nga toji koja kuzule vyo bugaga walito manyi. Koja kuno nyompe chidako. Kukini tukujo na filo nda wendi. Kubanga vyo nevili kufa. Take it okote kule chikuata kona echi. Kula vita kuata. Wala wala wana vinsonji mumasu kula. Hiyo kulimba limbe vivuka vyo kile vigambo kame vigate gate. Hiyo kulimba. Comedy drama kukumokola usegu yobera ku TikTok. Omusimu gogenda kusanko gwa Sheikh gwa kutudde yakatini tini. Kusimu gufuna mu bulamba obwo gwagati.
bakakutulako kubuliza bulizaako bakutereka ebyabo. Simu ku mulembe guno anaawona essimu, essimu egenda tukubya emigo ku kiya, essimu egenda tuzaalira amaziga, waneezaala essanyu mirono ku birooli mpezaawo esatu awo ndyeko byokula nga zizze nozija ewali eyangu ya buli kimu egenda kukalubya buli kimu ku kiyama. Eyangu ya buli kiki buli kimu egenda kukalubya buli kimu ku yomulukiya. Eyangu ya alhamdulillah lumunali safaali twali tugenze kusomesa eyo wale eyo emuka netufaako twatambudde n'obusente butundu yakuuka yakakono k'omupiira simu alhamdulillah twakuba essimu emu bbiri batuweza sente kusimu emuka ne bagirizaawo amakulu netwanguirwa alhamdulillah. Wanbadde ogamba nti ati tugende wali banka wakiki ate sente simu emu bbiri kati emitwalo nkaaga giri ku simu okwo makanika nga tumutira simu ku sente ze ng'agenda agula byuma wali basiba moto eyanguye ebinyintu neegonza egenda kalubya. Abalenzi n'abaana bawala bange ne batabani bange batudde wano eno essimu osobola okuba nga gyokozesa okulwanyisa eddiini ey'obusiraamu naye nga tomanyi, osobola okuba nga osaala eswala ttaano mu jamaa ne mudala sootuulamu nga gwe mulabi w'obusiraamu namba wanu otya biki byosheyalinga byopositingira bano mu maguluupu byosheyalinga byopositinga bifunamu mpeera oba misango. Obusiraamu bukkiriza bisheyalinga buli ekiba nti obusiraamu tebukkiriza bisheyalinga nakupositinga ku guluupu kiba kitegeeza olwanyisa ddiini yo nga tunakusheyalinga ka vidiyo konna oba odiyo oba kifaananyi weebuuze nkifunamu mpeera. Totegananga tonoonyanga wadde imaamu ogwo weebuuze nti kano kenjawulo kusheyalinga ku gurupu erika abantu ebikumi bibiri buli anaakawulira naafuna mpeera oba musango bw'oba ofuna mpeera oba oweereza busiraamu bw'oba ofuna musango oba olwanyisa ddiini yo osheyalinze ekifaananyi ekifaananyi omwana muwala yali ayambadde bubi buli akitunulako ofuna omusango buli osheyalinze ku gurupu erika abantu bikumi bibiri nabo bongeddeyo nga bw'olaba nti bw'oteekayo omusomo gwa sheekhe buli aguwulirako ofuna empeera buli niwe bagwongerayo erero ofuna empeera n'atadde ebya haramu era naye bw'atyo afuna musango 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 buli anaatunulako oba buli anaawulirako. Kati nga tonna sheyalinga tonna positinga weebuuze gwe kennyini nti bino bye ngenda opositinga binyongerako mpeera oba bindeetera bizibu. Waliwo n'ebimu gwe by'olaba n'ojjamu meseji ndala ng'olaba birimu amakulu era nga ga ddiini n'osheyalinga ate abalala ne babijjamu birala. Kyokulabirako ennaku zino waliwo abaana ab'obuwala yenna amyusiza emirimu abiki ali mu kusoma Quran naye nga Quran mpoomu ng'ojja kumusheyalinga olw'okuba Quran ogiwoomeddwa abalina agalwadde mu mutima ag'obuseegu ate obatuuke nabuseegu iyo omuwala omubalaga bono waawa gwewabaza ekirala mesiji etuuse endala oyo tomusheyalinga muleke kubanga twawukana gwejja kuwulira Qur'an ekuwoomera alhamdulillah omulala ayinza obutalaba Qur'an ye nga neyakula tebimukolera gweza buli omu Qur'an aginako omukwano mwebala kumanya nti tetulina mukwano ku Qur'an omugamba kusoma suula ejo alifaatiha yokka ojo tegera nti tetulina mukwano na Qur'an yokka tumugamba bingi si bakara nisa gwe mugenzi nsomeramu alifaatiha oyinza okukoza yatudde shahada ggulu bikankana bukankanye eti ku lulimi tesobola kunywera. Ekituufu kiri nti Allah kyalaga nti liyakuma allazi fi qalbihi marad, waliyo abantu abalina agalwadde mu mitima ngosotekako omwana omuwala oyo agalwadde gali ne gattuka butusi kati gwoba ogattudde balina agalwadde gaabwe ag'obuseegu n'obukaba mitima so nga gwewadde obala kirala bambi totekangayo oyo muleke. Bw'oba oli mu gurupu ne bateekayo ekitakwatagana na ddiini mugambe oyo nti ataddeyo kino kidiriitinge
mugambe muyambe ko yenayo dawa kal amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar eyo mu group muli yabantu bikumi ebibiri ngoli mugwe katala kaka akakuba mwe bafuna kukitanga mwe kino ekanuka video kajja tufunyisa misango kadiritinge kubanga bangambu bubakatira yeri nga sigo kataddeyo kuboka simulo kasimula wano okawuwo eri kasigalayo eyakataddeyo obambu ne bani badimini mbuyaso kajja yo dala gwe mugenye ti kano kino ogenda tufunyisa misango kajeko ndege kabunzi kakole ki kaje ejo chimara batakaje yo bakaje gogo bogumaze awali okwegendereza wegendereze byo sharinga wegendereze byo postinga kandi wekutuka kuwasimisa bafabe dini kujja bagira nga shehe gundi bamukutaka video nga koze nsobi gwo kulembera kasasanya ensi yonna ate sheikho ya kusimisa elimu ate omusaasaanya olukwo yaseeredde esooka oyo sheikho atusimisa elimu muntu si malayika malayika amakulu aseerera bw'aba yaseeredde tumusabire allah musaasira ebyamusobye so si kumusaasaanya era n'abo abakola ebyo allah yabogerako mu Qur'an inna allatheena yuhibbuna an tashia alfaahishata fi allatheena aamanu لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. الله يا جلكم أنتم أبغلك ساسا نبي بولون يفهم بكير زمبا دوا الله. أنتم يعني كدوا كونتي أجزا كمان بيقولون أنكم الدين. وربو يوم بكير زنا مقارنة فيديو. عندنا نسي واسيرد. بنو ساسا نيا أنت شيء الفاحشة. نو ساسا نيا إنسوي جابودي. Nakuba nesimu tona kalaba hii singa kwa kusasanya sanye esimu tona kanga kuweleze ne ha wani nakomi busy kanda be nagula em busy kukuweleza video hiyo kusebu akogoba ngo fetu nokwira basali mukadiri tinga kubango yu muntu baba yaseredde chechimu kubiraga ndi muntu twifenda omusumisa wafe bwaseerera awotina kugwa nti baasi kati ajjudde era kambabulira akama baganda bange batabani bange ne bawala bange bubanga oyagala kubeera sheikhu omujjuvu omala kukola nsobi ano sheikhu mulamba sheikhu omujjuvu yakoze ebyo nga tonnagikolaga nti waati yabisoma na bisoma alimba bantu sina sheikhu oyo abuzaabuzaabuzaabuza kwekazakaza negwa mu nsobi basenga nti sheikho omulamba mu mulabi naye bulijjo wadde wa kitundu omala kukola nsobi noli okafuuka sheikho muki kati ngoyala ofuuka sheikho omulamba mukola nsobi nga tonnagikola teri akkiriza oba wa kitundu sheikho omulamba wuuyo ye baba oba ani anayingira ejja na bannange dapadapadapadapa njobera yagigaba Naam. Esimu tujogeddeko ku bintu ebisuka mu kimu. TikTok ne Facebook omulimu gwabyo gwe gukolya guli ogwo kulya budde bwo kukujja kwa adhikari kukutandika kulebeza swala kunafuya mu swala kweba saleti swala kuyiteko gwe mulimu gwabyo teri kirala temuli kalungi kwofuna TikTok Facebook bakulaga bita kukwatako bakulaga bitali bibyo in most cases olaba bya buseegu kumokola buseegu bukaba bibalaga ne bakutega yuka video ka shekhe kamu ka second na abitan tukoza na dachi ne bakuzza yu muvorongoto otuna kumira pini tunitujani nsitolinga Umiranza nafu ni umuida ya tutwala. Umuida ya kulachi atutwala. Ibi bifana. Abana afibibala bibi obuseku.
ne batandika n'ofuna ekyomereze mu byo kubanga omwami yatondebwa nga balaba omukyala ng'ayambadde bubi alina feelings ezijjaawo ebyo bireetera okuba nti bikwonoona olususu olususu ng'oyogera myaka mirala naye nga ate ffe sikini yomu feesi etulaga mingi okusinga gy'oyogera kyekyo ekigambo kye batugamba batusooka bulungufu nti alfawahisha ebintu by'obwononefu tumhu barakatul umr bikujjako emikisa gy'obuwangaazi kubanga ekiwomereza ekyo feelings ezo z'owulira kubanga bwe butonde bw'omwami ekisooka gw'otunako si wuwo alina haramu mutunako ng'ayambadde bw'atyo ekirala n'obirwako bw'osindika agenda bagamba nti 28 gati ane wallahi duniya nayo bulaba wa 28 oza waswana bwoma bwoba omutunira bwoti wa 28 nti tulimba naye nga bambi ekituufu gyeegyo biri ebintu byamutaagulataagula feesi kati esima myaka miki mirala kati agenda okuyingira egyaffe ng'anoonya kifo kimu kyokka obatunda mulokoni mulokoni mumanyi mulokoni kyeki ebigere by'ente mbuwonya sufu wabyo newirya joint sizino zikola ki ziddawo kumbe biri ebintu byamukubakubadda joint tebizikutula ngabira ku mulokoni kyamisana kyaggulo mulokoni ate oli omulyayomekanga naye akoowa naye obigaana myaka 35 38 omugongo ne joint zonna amagulu mavivi bimuluma kyekyo okutunulira tunulira ebyobuseegu allah akuggyako baraka z'obuwangaazi n'ofuuka wandwadde kibayita albaraka fil haya okuba nti omuntu alina emikisa mu buwangaazi aba n'ebintu ebi bibiri al ibaada wasiha okubanga awangadde ngaali mu ibaada ate ngaali herefe fulusitobezi baita baraka mu buwangaazi baana bange okuwangala obuwangaazi obuwanvu nga temuli mu ibaada okuwangala obuwangaazi obuwanvu bagenda mulongoosa ate kati baadi bakamumala bagenda mudda mu byagizi waliwo ekyakyamyemu awo kakale ate bagenda bamutwala india bamutekemu wana akaseke obwo obuwangaazi gaani obwo bugamba nti nawe owangadde nnyo baadi bakamala omutunga nebabawo kibalaba nti waliwo kibakyamiza bamuzaayo badda mu kiwundu basaawapya wallahi simanyi kubanga nti wannakale batunze bwate bagenda mukola ki oyongaga nti naye n'obuwangaazi oyo kyebayita allah okuwa obuwangaazi obulungi bibeeramu ebintu ebyo kwe kubanga oli ku ddiini ate ng'oli helpe ekya ssente tekiriimu bimuuza enviri enzirugavu zezikolera enjeru zimbawo ezabapangisa awo onojanga kasukaali nankani ebyo tebirimu kasitubanga tulogera n'okukwata salatul jamaa ng'omwami nosoma quraniyo notula mu dalasa nga togenda kukulongoosa tali bamujja ku nyama bamujja ku sukaali bamujja ku ngano bamujja ku magi bamujja ku bata kati nebagenda okulaga lisiti byebamujjako nobuuza bamulekeraki nga byonna babimujjako nga buli kamu bakamujjako naliko muhijja 28 nali muhijja nali nkyasoma ebuwala bweyo newajja abashekh sekimpi baani abo bajjange n'abantu batwegattako eri nga mulimu haaji alya mukyere nga bataddemu mazzi gokka ne batokosa kati tujjukira nti waliyo wooteeri yonna etunda mmere kika ekyo ate muli muyo temuli katungulu naki teriiyo kati shekh sekimpi n'amunkwasa olwokuba nzi nali manya oluwarabu nga nsoloogamba bali bafumba nfumbe kati nga abawarabu bambuza kefe kijja kiti ekyo okubanga omuntu agenda kulya mmere fange ti mwemuyiweemu mazzi mutokose nekakutanda n'otonyezamu otunnyu bamuwerawo ekitanda oba ennyaanya oba akatungulu naye nga si mugagga mulwadde
buli kimu bakimugyako bamulekera ekika kyemmere eki kimu naye tebassaamu kaki kantu konna mazzi na kutokosa. Niyo mami we yanjagala nnyo nga simuva ku lusegere era nga mpa nnyo ssente kubanga amanyi baraka ze ziri mu nze. Ati bwe nabasiriwa nayogera ati abali abanyonyola emmere gy'ayagala bajja kuleeta egenda muleetera bizibu. Tugende Makka, tugende Madina, tugende Uhudi, tugende nga nze nno omuba okumpi ekyemisana bwe kituuka oba ekyeggulo nga nze nkola ki? Olidde kati baraka mu buwangaazi ebintu ebyo kubeera healthy na kubeera muntu wa ibada ebyo ebikulu. So si serebu akati wallahi serebu kula bensiyo nemu manyi watu kabu na nkani aina senti mpia nengkade aina famu yejidi aina kankani walu apartment seziri entebe tuwala tugende ebikulu mbulamu bomu ntubi ebyo era mumu ugeru ruganti wakulamu wevugaga baka funza bulungi nyo wakulamu wevuchi baka funza bulungi nyo hatefi ruganti senti wevuchi bwe bugaga nga twerimba esimu buli otunulira abakyala abo nga si babo ssebo olina byoyonoona tojja bbira bakati babikuterekera babikuterekera bijja kubulukira mu mavivi omu joint somo bijja kubulukira eyo mu maaso gy'olaze nga omwana waffe gwe wajja hafe tumukugabira n'omuwowa ng'ate kati yafuka sisitawo kubanga sisita wo bwe mba muwangala waka afumbira emmere n'akugolera n'engoye akoma awo wamukimanga mukyala kati byakyuka yafuuka kiki sisita kubanga tiwekyakikolera mugenzi mbahabo bonna mubamazeeyo mubawayirizanga webababbi sente zaffe zonna baziridde nywedde ebidagala terikyali kikyuseeko sente zange bazibye bubbi kumbe nabo bambi bakuwa eddagala ettuufu naye sisitimu wali wagiyonoona nnyo wasiriza buli fuse. Temuli fuse namu neji. Mutakono. Mutakono. Siba ami, siba chala. Kuliko buzanyo wechi wa mungu unji kuno. Wakukono nila ulambo kumasu. Majaji hawa fabeda. Tibale wa kubintu ebyo. Yetukanga nukuo uo mchala. Mchala uga asoso kuo wa wasoko kulaba. Nga bukyaba uti kyali kibaddewo kyaba babanga zinabako ku jjajja wange nze mbali antonde jjajja wange yali muyizi muleke Mburo National Game Park namulabako nga musajja mukadde naye nga yasinibudde sipulinti awo mu ttale okuyiga ensolo nga tusobola yali muyizi twagendanga okuwumula n'oleeta effujjo olwo nno olinga mu P3P4 ngakwata n'omukono ogumu bw'ati amagulu gombi n'awunzika bw'ati kati kuno nekukuba naye nga niwo baba kutenasitwa kwejja mu ngalo ze ate nga kati nibwe kati akwasa kono abugulu n'awunzika bw'ati kati n'olisigala mu bbanga kati kuno nekukwata kibooko muzukulu gwe mwana w'omwanange era kunyuma mwana w'omwanange kyala kunyuma amala kumulayo kibooko ze n'asuula ebi nga tusula kumwe naye kati omwana wo ali mu P4 P5 nga yagize bwato gweri namala kutomera nga badaduka mulago kwifena tebala bakwebyo byonna ebyo gasiya kati olwaliro gwe mulembe gwe tuliko ekiyinza otutaasa ku ebyo biidhinihi tabaraka wa taala taqwa llah waidha khalaut abasalafu batusooka abo balonfu batugamba nti bwubanga olina we weyawulidde mu kafo oliwo wekka wannafusu daiyatun ila tuguyani fastahyi min nadari lilahi wakul laha ina allahi khalaqa dhalama yarani bwubanga olina we oli mu kasonda oli ku simu yobooti owulira omutima gugwagala kulaba ku yabuseegu ogugambanga nti ha ni wadde teryatulaba Allah atukola ki ogugambye nti tulaba nti teryatulaba nekkate nizo zonna ziri wansi tiwali wadde akatuli ti
waliya chatulaba inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani gola banga ti yatulaba ni batulaba klifena guno mudembe gotulino gabalenzi bana bali ku simu bazifunye mu buto zitagenda kufuna simu nga maze university nitwa tuke warabunga jezili na gano kupata simu ngendo kupata ku simu na ina sente zikule ni saa kwatu ila nga banje gani nga saga na ina bina linkole bila mala kumala university ni yuka kupata simu uraja ngo kumule nungangula isimu nga zi janeji kupata muhulidewe mazi leo ni nchigabu ni uga katika inguze yange ya mala kusoma ni katika umana P4, P5 wanechi esimu aji kodi sabia ya gara vipula wa ya gara tukabuli wa ya gara mutawana guamani kada tefe tusangu obuzibu akana kasini ya wanu kakubile simu kawala nika kusabu mkwana nuka buzo ula chintini suma chakume kasini ya wanu e simu wajijawa dadi ya jinguli nienzo uwebu tumbono nyapaka ka nimba ganti mwana tumujeke simu kubanga kubidenze nze ndimu kukamageza matono tono ajja kubireri sajjiri ngalili na galadde galyo tutuja sigaza mwana akakatwa kusinya 2 3 mkanonya mpaka wenga tu ngalimba limba nti atewe kaba kaanka kuja mpaka waka gante simu eno mugira yimuji muterekera mabasi wodo kubira nze kitegeza so kubira nabala habala bategera nganze nzini musajja mukuru ndi muzadde okatunuliranga kenkana ne koineka kati omwana tumutyambe mujeke simu sakalupa kamu bwiri buzadde bungi bwira ku ningenda pakaka nimbaga abazadde nti omwana tumutyambe kubanga fenesi tutegera kyekimu simu gwebera ye yongo tusomese dini ne manyanze je ndiye no nkwagala sini yawan tulifenda sini yashi sim simwe kuli kemi tawana mingi bangu mwana ntere umulira tibate bigatta tibikwataka na byayogera tamanyi na byadamu mbuza bidala adamu bidala kumanya ati muto obo muulira tamanyi byayogera nekyazanyira kota kimanyi nti ayingirira gantu ago muta wana ali mu kriskinga life ye tamanyi yali bakiri nomu kata masimba nange aba walabange ne batabani bange tetuza kuzigana tulina ziliko emigaso tuzetaaga ne wegendereze wegendereze nnyo enkolagana yo ne simu kubanga kujja mu piyama ejja tuzalira akabasa bwe baka bwange bwe njagadde okujukiza batabani ne bawala bange insha allah tugenda kusaba ebibuuzo bitonotono tugalewo insha allah taala nze kirina kumada bangeye mukamara okwazina njazine omuwalimu omutuufu buli mulimu gwonna ogw'eddiini asobola kubanga asobola okukola kwazina kukima kusaaza kusoma kutuba kusomesa kunaaza mayiti kugiteekayo kugizinga kuwoowesa kuwoowa byonna ateekeddwa okuba nga alina okukola ki nam so si yesu akwebimu ate byatabisobola